of the aircraft that stopped in Kigali for 4 hours or more when it was carrying our ballot papers. Why did it do that? You know, we need to be very clear so that any suspicion is removed. But at any rate, we will continue to follow up and find out exactly what is going on. I have concerns, certainly. And it is important that the Electoral Commission exercises maximum transparency. Nze kasita nyonyi yaleeta ebyaffe ebitukwatako. Yaleeta obululu bwaffe obuli mu bukadde 15 mu 98 mu 78. Twagala okusaba nti abo bennyini abali mu mberanye y'akalulu bongere okwagaza bannayuganda emirembe, bongere okwagaza bannayuganda okugumiikirizigana mu ntondwa yaffe ey'enjawulo.